ekivulo ky'ekikadde mu kinyanyanyanya sizoni ey'okubiri ekiteekeddwa omukozi wa Bukedde Family Julia Sebwato kigenda kubeerawo ku lwomukaaga luno ku gisaawe e Nabweru ng'okuyingira kwa nnusu omutwalo gumu emitwalo ebiri ng'emmeeza ya mitwalo etaano. Sebwato asabye abantu okujja mbungi. Tugenda kubeera n'abayimbi ab'omulembe guno oguliko n'abaffe abakadde ba Muzeeyi Wakazi, Muzeeyi Kabuye Ssemboga, tugenda kuba naye Sophia Nantongo, Kajubi Kibijjigiri ow'omuliraano, Kazibwe Kapo, Samathias Walukaga, awono tuete Mary Butter, tuete Chris Evans wano, tuete Alien Skin Kimenge. Omutaka Sebwato era awerekeddwako banne okuli Suna Beni, Mbazira Tones, akuba DJ, abatawozi b'emiziki abalala, nga bakuzanya n'emizannyo egy'enjawulo omuli Tepo. Nabweru jenga buchari sound tulese kuzimalayo security buli kimukiria so wazigendo kuira nga mukaga nga tusibula abayimbi bafe ku stage olose wata yingire chuma smurulendongo wajitandika njimukwakuleko mbanchi atagala tagalamba zira nkeme ngwala yingire this stuff get paka kumachanga kasana kase wasewa ne banya otubaita mjetu kubendongo abavujirizi nabo bayisa abadigize kutoka mbode asobola okunyumirwa singa kulo mu Japan katwetu avude nitu ingira mu kibuli kino tabikenga kibere dala mansi abagiziba century abatuguze ketaka tubakola mu jemu agirese watu una disebutiko ku Bukedde Fama na yakunza abalali ba Bukedde TV ababuliza ba Bukedde Fama lady embote kizisa kona basomi bo lupapula bonna okugwayo ku lwomukaaga nabwero kirungi kiri mu wakiso kitegezo ja kudigira endo mpaka kudekejenge teri ya gama ya pe saa mpaka bagenda kujjako so mwena mujje tuwagire mwana watu David Tamale yakusakide gulino ku Bukedde TV.